Abe Maokota ate bo babadde batabukidde ddala babadde bataamidde omukulu ono simanyanga mazongo to simanyanga ni double bedi ono yavuddeyo n'agamba nti Mpuuga Eroro Modewe era gwalabirako kye kitangaala kye ye inspiration ye buli kimu kye ye mubbi munne era omumanyi ababbi olaba nga beewolereza bonna baba bakikitiza nabubbi baganda bange mikwano gyange bukyanga yeepankuula akiwuliddemu olwaleero abaana bamuwadde essomo abaana bamusomesezza abaana bamugambye ebigambo bana ennaku zino nno abaana ebigambo babikugamba abaana bakuddira bino bwonna n'osigala nga ate nga tubabagamba nti tujja balabira ku bikolwa byabwe story by story buli nkwezenge ejja kwejjayo era enkwezenge zizo zitandise okwejjayo eno ya Erudamani yo tugimaze muganda wange mukwano gwange gwe naye tukutegedde ensi ekutegedde tokyalina ky'ogamba bantu toyina ky'ogamba ggwanga hohoho Katonda mulungi Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa bukyanga mutulimbalimba bukyanga mutudibyadibya bukyanga mwefula nti mwabategeera ensi emaze okuba nga ebategeera abantu amaze okuba nga bagwamu temukyalina kyemugamba temukyalina buyinza bwogera ku bantu baganda bange mikwano gyange mubeere naabo be muwulira nti be mwagala ababbi baabwe babakolera tetuli fine era tujja sigala tutambula era eggwanga lyaffe lijja tutambula nga ligenda mu maaso twongera obajjukiza n'obategeeza nti tewali kigenda tunyeenyaamu tewali kigenda tugaana kutambula kasita tuba nga tulina abantu abatuufu abaagala okutambula nabo mu mbeera entuufu nammwe ababbi abajja okubba mu situa gwe yaffe nga mulowooza tetuli bamanya nammwe tubategedde ate tubawonye kubanga ne kooti bakugamba abasoma amateeka jaji bw'abeera nga ensonga mulimu relativu ye mulimu mukwano gwe mulimu taata we wadde ejaji ewenkomeredde bamugamba weetegula omulala atuulewo akole ki kati ogwa Mpuuga nze gwannemu okusala gwe mazima kubanga nina interest katoliki munnange muganda mukama wange abadde ampabula moddo wange wali oyagala nkwate kasomotte balina kusirika kyekitiibwa bakadde baffe kye baatuteekamu nti bw'olaba
wago tomera wati wakulati osirikawo echo kimazi. Sipangako wabula obuntu bulamu bwange bwebunzirisa kubanga olw'obusirise bwange njagala nnyo okunoonoola ensonga ngiramulenga ddala nina ogiramula sikuba nagiramula olwo ekiyaga atajja kuba nze ne weriba presha etya nja kumekinga shuwa mpolowinga omutima n'okubala ebintu. Ochika mu parliament ya Buganda oba ochika mu parliament ya Uganda. Ochika mu parliament ya Bakatuliki oba ochika mu parliament ya Bannayuganda. Ochikirira Baganda oba ochikirira Bannayuganda. Ochikirira Bakatuliki oba ochikirira Bannayuganda. Ochikirira ndowooza zona feelings zo oba ochikirira ndowooza z'abalonzi. Nti abalonzi ne banaakunganya amaloboozi gaabwe ne bagakuteera mu kabaluwa nti owange omubaka waffe omulungi gaago gatutuusizeeyo. Jjukira watusuubiza nti we tunaakutuma ng'onaatuusanga. Watugamba nti togenda kwekiikirira wekka wabula ogenda kukiikirira ndowooza zaffe era nga yeffe bakamaabo yeffe babboosi bo b'olina okuweereza. Akaseera katuuse bakutisse ng'eggwanga lyonna ne constituency endala zoogera kye kimu ku babaka baabwe nti bannange mutuggyeewo omukenuzi oyo kubanga obukenuzi kye kizizza eggwanga emabega era emwali mujja okutusaba obululu okusooka kye kimu ku bye mwakulembeza nti mugenda kulwanagana n'abakenuzi. Mugenda kulwanagana n'abali b'enguzi, mugenda kulwanagana n'agabbi, mugenda kulwanagana n'abasosoze. Olunaku olwaleero ekiseera kituusa abalonzi be bamu bakutisse ate ogamba amaloboozi ge muntisse kiso ekisaanyaawo owange. Amaloboozi ge muntisse kiso ekigenda okuggirawo ddala owange gwe njagala ennyo kyokka ng'ate bwe wali obasaba obululu wabasuubiza nti be babboosi era ye gwe savanti waabwe. Olunaku olwaleero babboosi boogedde ate obagamba nti awo wennyini emmeeza gye munyeenya kuliko ebyokunywa byange ekyo sigenda kukisobola waakiri kansirikire ddala. Bwe wali ogenda emawokota okunoonya obululu obukutuusa mu kifo ekyo mwoyagala ottukajjalirako ng'oleeta kaadi z'amadiini n'amawanga abatuuze b'emawokota wabategeezaako nti bannanga abalonzi bange ab'emawokota bw'oba omanyi oli musiraamu, bw'oba omanyi oli mukristaayo, bw'oba omanyi oli mu Advent, bw'oba omanyi oli mu Orthodokisi, bw'oba omanyi oli musamize, bw'oba omanyi oli mulokole, nkwegayiridde akaluluko kaleke. Nze njagala akalulu ka Mukatuliki kubanga ensonga ezintutte zeŋŋendo sooka okusimba ketsira z'Abakatuliki. Wabategeezaako nti bannange mwenna abatali Baganda abali mu mawokota mbeegayiridde temunnonda. Nze akalulu njagala ka Muganda kubanga ensonga zeŋŋendo kulembeza za Buganda. Wabategeezaako bw'oba tokiika mu paalamenti ya Buganda ng'okiika mu ya Uganda kulembeza nnyo ebintu bya Uganda. Va mu kulembeza n'okwekwenya ebya Muganda munnange. Ebya Muganda munnange byali baddewo nga Muganda munno si eyasobezza nga balwanyisa mulwanyise. Naye mu kaseera kano ng'Abaganda tuli ku minzaani jjukira nti waliwo sayidi emu gye mubadde nga munyigiriza mbu keeki y'eggwanga edda ku sayidi yaayo. Mbu ababbi bonna abava mu sayidi eyo tebakwatibwako. Olunaku olwaleero Abaganda guli tuli ku minzaani. Omusango gutukwasiddwa nga ffe abalamuzi. Bwe kituuka ku waffe ng'adibaza eggwanga tusobola omuwaayo mu mikono gya Uganda ne ku lw'Abannayuganda abalala abatali Baganda. Tusobola okufuuka ekyokulabirako ekirungi ku bulijjo lye tulangira Museveni. Tusobola okulaga nti tulindabirwamu bannange ku bulijjo lye tulangira Museveni. Tusobola okuleeta gavumenti ey'obwenkanya nga bulijjo bwe tubiyimba. Betugoba si benkanya, betugoba basosoze, betugoba balyake, betugoba bakenuzi. Naye wakati mu bulyake bwa mpuuga, obukenuzi bwa mpuuga, obubbi bwa mpuuga, waliwo ate kaadi endala ejjiddemu ey'amawanga
eyo munyabuzali, eyo mwana wa tata, eyo nonye struggle yonna gye tuzimbidde banga nebye tubadde nga tuvumirira. Lwaki okulembeza nnyo ebyobukatuliki? Lwaki tosooka kulembeza bya Uganda? Nti omukatuliki ne mwana bo omunyago. Kyokka nga Bayibuli amateeka kkumi teeka nnamba musanvu likyogera lunye nti tobbanga. Kakati ojjawo obuvumu obulimba ensi nti oyimiridde n'empuuga mu bbi munno naye nga weerimbika mu bukatuliki. Kyokka nga ate bwo obukatuliki bwesammula dda mpuuga. Siyinza kuvaamu mpuuga mukatuliki munnange, siyinza kuvaamu mpuuga muganda munnange nga tomuvaamu lwa nsonga nti si mubbi, naye nga tomuvaamu lwa nsonga nti mukatuliki, nga tomuvaamu lwa nsonga nti muganda. N'otuuka n'okukola statement nti kaaba omulamuzi nga bakiraba gwagenda ogusalira mulina kakakwate oba mulinako oluganda oba bamukwano nnyo, ogw'omusango bagumujja mu nze mbuuza. Oyise mu mawanga, oyise mu ddiini, tewaliyo mulamuzi mukatuliki yali asalidde mukatuliki musango musajja gwe. Tewaliyo mulamuzi muganda yali asalidde muganda musango musajja gwe. Lwaki toyogera amazima nti ensonga lwaki sigenda kuva mu mpuuga? Lwa nsonga nti ku mugabo gwe oba ku munyago gwe nange nafunako sheya, era byonna byabadde nga bba abadde anjawulizaako omunyago gwange. Kaakati oli wano otutegeeza nti bannange ebiseera ebisinga nze nsirika, naye era ne bw'osirika n'omuntu akwesookyako bano babaka ki bye twalonda bannange, bano ba MPC be twalonda atakimanya nti mu kaseera k'okunyigirizibwa nga waliwo sayidi enyigiriza n'enyigirizibwa gwe bw'obeera wakati obeera okolera banyigiriza. Hildaman, ebbanga lino lyonna obadde ng'okolera banyigiriza, ebbanga lino lyonna obadde ng'okolera babbi oba omutoolo singa yeyabbye awaali badde ne moral authority emuwaayo bosi busosoze mumawanga bwe tulwanyisa. Oba singa omusiraamu yaabaddabbye waali muwaddeyo kubanga temuyina kibagatta, obo si busosoze mu madiini bwe tulwanyisa. Hildaman ate otuswaziza nnyo kubanga wali kifaananyi ky'abavubuka kirungi. N'ekya nnaku nnyo nti bwe watuuka mu bamwambala masaati, bamwambala mataayi, bwe watuuka mu bamwambala masuuti, ate mwana wattu n'obafaanana nnyo n'olowooza nti oli wa mubbo. Endowooza z'abalonzi bo, eddaame kwe baakulondera, ekintu ekyakuweesa akalulu n'okivaako tokyakiikirira ndowooza zaabwe, kaakati okiikirira zizo n'ojja n'oyogera nti sigaanye kusayininga lwakuba si mubbi, sigaanye kusayininga lwakuba si mulyake, naye ekiŋŋaanye okusayininga lwakuba mukatuliki, lwakuba muganda. Wano wimbuuliza Uganda ki gye tugenda okuzimba? Era bino ebya equal opportunity bye tusiiba tulokompokana, equal opportunities tugenda bituukiriza tutya? Kubanga opposite ya equal opportunities ebeera equal judgment. Lwaki oyagala equal opportunities nga equal judgment tosobola gituukiriza? Ng'omutolo wazza omusango ye muwanike kalabba, omulugwala wazza omusango ye muwanike kalabba, omuganda wazza omusango olw'okuba oli muganda munne sirikawo, omukatuliki wazza omusango olw'okuba oli mukatuliki munne sirikawo. Novayo n'ogamba era n'okusirika kwange bakusoomooza, n'okusirika kwange bakusoomooza, omuntu nakukikinika ebijweteke olw'okusirika. Lwaki osirikira ekikyamu? Lwaki oba osirika nga waliwo ekigenda mu maaso? Nze nno njagala nnyo omuntu nga bebekuulu. Omuntu nga bebekuulu tabeera nnyuto. Waakiri asalawo okulya ekikere kye naye ng'alidde kisava n'abwegera. Bebekuulu emmere gy'ali osobola okugiyita kazambi, n'akulaga nti ye gy'alya ng'alaze sayidi kwagwa. Era nsobola okukutegeeza nti bebekuulu tasobola kuba mulabe wange kuba mumumanyi, naye gwe ali nnyuto ayagala okwefuula nti oli wakati nga waliwo embeera mu ggwanga va muno oba dda muno, n'ogamba nze nnemedde wakati. Nedda ssebo, obeera ku ludda lw'abanyigiriza. Abaganda oba abava e Buganda baba bagenda e Busoga tebasobola kuyimirira wakati wa Katonga. Sigenda kuyingira Busoga ate sigenda kudda Buganda, sigenda kuyingira Busoga ate sigenda kudda Buganda. Oyina okulaga w'obeera oli mu budde obwo. Kukibaddewo tubadde tetwetaaga basirise, tubadde twetaaga aboogera eitha bagambe nti nnyimiridde n'empuuga, oba bagambe nnyimiridde n'abanyigirizibwa. Abayimirira n'empuuga balabe baggwanga mu lwatu
na ya ate gwasirika ngoyagala okunyweno oyagala okulyeri oyagala okunyweno oyagala okulyeri gwaba singo kubeera omulabe we gwanga ate kira Dr. Yudaman ngabwe wali wenjawulo wakati w'okwogera n'okweyogeza era njagala omanye enjawulo wakati w'okusirika n'okwesirisa ekyo ky'obadde okola tekibadde kusirika kubadde kwesirisa saagala olimbike okwesirisa mu kusirika singa olaba ekikyamu ng'olina okukyogerako naye n'ogaana okukyogerako awo tetukutuuma musirise obeera weesirisa ate mu njogera ennyangu tusobola n'okukukazaako erinnya nti Ssekibotte twawula okusirika n'okwesirisa musimanyi omwana wa kitange ne nnyina bwe nalaba ng'akaso akagenda omumusanyaawo ate nze nkakutte naye teweerabira nti wasuubiza abalonzi bo nti ogenda batuusiza obubaka bwabwe bonna bwe babeera bakutisse okusinziira ku kigenda mu maaso mu ggwanga olunaku olwaleero abalonzi bakutisse akaso naye ng'akaso ako kalina kusala kifo kya muganda wo ogamba nti abalonzi sigenda bawuliriza ngenda kuwuliriza feelings zange n'omukwano gwange gwe nnina empuuga eri mpuuga n'ekiikirire muganda wange tewalondebwa kwekiikirira tewalondebwa kukiikirira ndowooza zo tewalondebwa kukiikirira birowoozo byo tewalondebwa kukiikirira feelings zo wabula walondebwa kukiikirira bantu then mu kaseera kano lwaki toyagala kukiikirira bantu lwaki osazeewo kukiikirira feelings zo nti anti ono muganda munnange anti ono mukatuliki munnange gw'olowooza ssente ezaaliko z'oluguudo ne tusigaza enguudo z'ebinnya ne tusigaza enguudo embi ne tusigaza enguudo eziseerera singa zituuka okutta abantu zittako baakabira ndala bokka abaganda ne zibaleka oba zittako baganda bokka abaakabira endala ne zibaleka tanti omuganda yeeyalya munnange era sigenda kutta bbo naye n'omunyolo n'omunyoli naani atambulira ku luguudo olwo aba agenda kukosebwa kyekimu tezigamba nti ow'eddiini y'obukatuliki yabbe tugenda tigumbula bakatuliki bokka ku nguudo wabula bwe balugenda kutigumbula abantu bonna abalukozesa as long as bawangaalira mu Uganda then lwaki okulembeza Obuganda lwaki okulembeza obukatuliki ng'ate tuli mu nsonga za ggwanga singa ensonga zino zibadde mu kkooti ya kisekwa oba singa zibadde mu lukiiko lw'emmengo awo waali gavumenti ha nze kiyaga eyeddira emmamba nveemu mutebi eyeddira emmamba apaana bino bya nsonga za ggwanga ebitaliimu munyabuzaale ebitaliimu mwana waani ebitaliimu avaawa kubanga omuntu anoonya equal opportunities alina okuteekawo equal penalties equal consequences lwaki oyagala equal opportunities nga toli mwetegefu mu bukulembeze bwo kuteekawo equal penalties equal consequences equal outcomes naye mbw'oyagala equal opportunities wasirika musango kyokka mbadde neesirikidde olw'okuba mpuuga mukwano gwange naye era bakusokoolayo lw'ovuddeyo kwogera olagidde eddala obusiru obw'ekika ekya waggulu nti era obadde osirisizza busiru era owadde abantu ensonga lwaki babadde bakusokoolayo gy'obaddenga weewunise gy'obaddenga weekukumye ogambye si kirungi kusalira muganda wo musango katugeze ky'okulabirako ekyangu omuggalanda ewaka mulwadde maama atumye baaba wammwe mutebi empeke n'akugamba ggwe kiyaga werekerako ku muganda omutebi musobole okuleetera muganda wammwe empeke obulwadde bumuli bubi muganda wo ssente zino n'agenda azigulamu bamalaaya oba n'azizannyamu bettingi oba n'azikolamu ekitajjansa ne mutuuka ewaka nga temuleese eddagala eryaliwonyezza muganda mmwe muluddeyo kubanga mubadde mu byammwe ne musanga muganda mmwe afudde nga ne ssente muganda w'omukulu gwe baakutumye okuwerekerako aziridde osigala okyamulaba nga muganda wo nti tagenda kuwozesebwa osigala okyamulaba nga muganda wo nti tagenda kuwozesebwa gw'oyo mpuuga gw'oyogerako mbu muganda mu ssente ze yalya ky'ogamba tewaliwo baana ba buganda batulugunyizibwa lwa nguzi bafa lwa nguzi bafa ndwadde lwa nguzi
abatage mu olwenguzi oba singa okulya kwa mpugo okwenguzi kubaddenga kugenda kukosa balala bokka then waliyogedde naye n'ab'omu nnyumba kubakosa. Omubaka eyalondebwa okukiikirira abantu, omubaka eyalondebwa okutwala endowooza z'abantu, osazeewo okuyimirira n'omuntu ssekinnoomu, n'oleka bannayuganda abangi ababonaabona, n'oleka bannayuganda abangi abafiira mu malwaliro nga teri ddagala. Sigambye nti mpuka ssenga teyatwala ssente oba eddagala lyali genzeeyo mu malwaliro, naye ati temwerabira nammwe gwe muvunaana. Mumugamba nti olya ssente ng'eddagala teriri mu malwaliro, okola bw'oti weegaggawazza wekka. Then mpuga w'aba alidde ssente, lwaki tetulifaalinga ku malwaliro ga Uganda nti zibadde zigenda kugula emikebe gya panado emeka? Lwaki Museveni bw'alya, lwe tutunuulira emikebe gya panado Museveni ssente z'alidde oba z'awadde omuntu yenna zibadde zigenda okugula? Owaffe bw'abba, awo tetutunuulira emikebe gya panado emeka? Awo tetutunuulira nguudo mmeka? Hawo tetutunuulira zaali yambye abaana bameka? Zaali guze ennoni mmeka mu masomero ga UPE? Zaali sasudde abasomesa ba UPE ne basomesa abaana baffe bameka? Otujuliriza Buganda. Gamba mubbi munnanga, okiri understandable Hirudaman. Kola statement ogambe nti bannange munsonyiwe, sigenda kujja mu mpuuga bwesige kubanga ku munyago yampaako. Ono mubbi munnange, ababbi tetwevaamu. Katolo bw'ama yakyogera nti so akuva mu bugingo. Omubbi tava mubbi munne. Kakati nawe ye statement gye njagala okozese, sisobola kuva mu mpuuga. Omubbi tava mu mubbi munne. Ogambye ti mpuuga mukwano gwo, mpuuga mentawo, mpuuga alinga muganda wo. Omukwano gw'olina ku mpuuga gukusingidde omukwano gw'olina ku bannayuganda, nga bannayuganda be baakulonda, bannayuganda be baakufuula ky'oli. N'oba nga tonnaba kuyingira mu byabufuzi, n'eri mu ndongo wawagirwanga bannayuganda. Bannayuganda bakkubira hiti esooka, baakulinnyisa ennyonyi esooka. Bannayuganda bakugulira engoye ezisooka, bakugulira emmotoka esooka, baakuzimbira ennyumba, baakuwasiza omukazi, baakuzaalira abaana. Osazeewo oyimirye n'empuuga oleme kuyimirira na bannayuganda olw'okuba mpuuga mukwano gwo, olw'okuba mpuuga mmentawo. Ye abaffe yakumentalingirawo obubbi obukuli. Mpaayo ekifaananyi kyo kimu ng'olina empuuga nga tonnajja mu byabufuzi ntende omukwano gwe mulina. Mpaayo ekifaananyi kyo kimu ng'olina empuuga nga tonnajja mu byabufuzi nsooke ntende omukwano gwe mulina. Basajja mmwe, eggwanga lino musazeewo mulitundire mu bwasseruganda, nga Museveni bw'abadde alitundiranga ebbanga lino lyonna mu bwasseruganda. Nammwe musazeewo mulisaanyizeewo mu bwasseruganda. Gundi mukwano gange, gundi mukwano gange, naye engeri gye swamuwolereza kansirike busirisi. Kitegeeza obeera ku saidi ye mu kaseera k'okunyigirizibwa, bw'osirika obeera okolera banyigiriza. Desmond Tutu ye yakyogera, omufaaza we South Africa. Obeera okolera banyigiriza nga weerimbika mu Buganda, weerimbika mu Bukatuliki, kyokka ng'ensonga zirimu okubba eggwanga n'okukaliza amawanika aga Uganda, n'okulemwa okutuusa services ku bantu, kubanga ssente zalitusiza services ku bantu ziriiriddwa abantu ab'olubatu. Kati oli wano sisabala bino ebintu, kati either you are with us or you are with them. Gwe Hirudaman ono tulina omwanguyira mu kaseera kano asalewo awatuufu waagwa watali kwekkiriranya. Hirudaman bw'otasayininga kiwandiiko kijja mu mpuuga bwesige, wallahi nkulayirira, nkulayirira bw'ofuna kaadi nze nnuupu njivaamu. Bw'ofuna kaadi nze nnuupu njivaamu. Ate nga lwaki tubeera tukuuma ensalo, tubeera tukuuma ekibiina nga be tukuumira mu bali eri babba? Bw'amala okukkuta n'akomawo, mbu tumusonyiwe, tumulekolo, tuba tuwa kifaananyi ki? Tuba tusiga kifaananyi ki? Bw'ofuna kaadi ya nnuupu nze nnuupu njivaamu, nze nsigale nga ndi ku opposition freelancer. Bw'ofuna kaadi ya nnuupu nze nnuupu njivaamu, singa onaaba tosanyize kubanga wano we tuli, either you are either with us or you are either with them. Bw'ofuna kaadi ya nnuupu Hirudaman Kiyaga, nze nnuupu njivaamu. Fene tugenda kubeera wano nga tukuuma ensalo,
tetugenda kubeera wano nga tukuuma abagalo sanyawo ekintu muli eri mukolagana nabo muli eri mulya nabo obudde bwa kadi we butuuka nga mukomawo nga naffe tuba wa kadi bebaffe n'abalala bajja kukola nga batyo n'abalala bagenda kukola nga batyo kakati salawo okusalawo kuli mu ngalozo eizo ogende n'empuuga oba ogende ne bannayuganda bw'otagenda na bannayuganda kadi ya bannayuganda obeera ojagaza ki nze yekolera itongole.